أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله ونعم الوكيل. وينيم kai Allah jalla jalaluhu tum we baza ko banti a chatu waddo buram waddengo budde wonna ja ko butwara obudde wonna tunonna isulie yankaliriza nyo kuffe yagamba nti tulinaye bulembwe waddenga okumanya kwaffe kutulaga nti kyatulaba. N'atugamba mu mpagi eziyimirizaawo eddiini esatu. Empagi z'eddiini ziri ssatu waddenga ez'obukkiriza ziri mukaaga ate ez'obusiraamu ziri ttaano ate ya ihsaani ng'eri emu. Naye tekikweyibaaza n'obitabula. Empagi z'eddiini ziri ssatu: al iman, eddiini eyimiridde ku kukkiriza, wal isilaamu, neyimirira ku busiraamu, wal ihsaan, n'okweyisa obulungi. Naye nga ekikulu mu kweyisa obulungi ne mukamaawo an ta'budu llaha, kwe kuba nti omusinza omulago obuwulize ka annaka tarahu, ekituufu ng'olinga amulabako n'agago. Fa in lam takun tarahu, wadde nga ggwe tomulaba, fa innahu yaraaka, ekituufu yakulaba. Eriiso lye liri naawe aina ma kuntum wahuwa maakum aina ma kuntum, wonna gye muli ali wamu nammwe. Wadde nga ku nsi kuno tukola ekisoboka obutavaako, ne tunywa eddagala, ne tukwata ebisubi, ne twesiimuula bwe liba lya kwesiimuula, ne tunywa egganda ery'ekinnansi, ne tunywa ezzungu, ne batuyunga nga tumenyese, ne tupalapalanya mu ngeri ez'enjawulo. Sinakindi abalala bagenda mu mpewo ziyita emizimu n'emisambwa, nga byonna butava wano. Naye nga principle yeri nti wama jaalna libasharin min qablika lkhulda, ababasoose okuyita wano siriyo gwe natonda atajja kuva wano. Bonna kullu nafsin dha'ikatu lmaut, oyo gw'olaba aziika munne n'ataziise bonna bajja kukomba kufa. Naye n'atugumya nti wama kaana linafsi an tamuuta illa biiznillah kitaban muajjala, tewali ajja kufa okuggyako nga Allah amaze kukkiriza. Lwaki? Nti kitaban muajjala, buli muntu aliko kalenda y'entongole. Ekyo kituwa amaanyi nti gwe buli akyalya kalenda ye ekyatambula. Oyo gw'olabye yagenze
kalenda ye ye yaweddeko so si byakulyabye. Ebyokulya weebiri naye ebibye byaweddeko. Ebyamasanyu weebiri naye ebibye byaweddeko. Ebyokusoma ku siniya 4 weebiri naye ekibiina omwana akikoze eki? Akimazeeko. Okubeera nti omuntu agenze mu P7 agiyise amaze, tekitegeeza nti amaze okukola ki? Wakyaliyo byakyagira ki? Ensi endala mwalaga. Ensi kisomero. P7 bw'oba ogimazeeko olina gy'olaga, sooka ogenda owummulemu mu kabbuli ttaamu ebaya meka? Tuwummule, si emyezi ebiri esatu nga bakyagolola ebibuuzo. Bakugambye nti tuli wakati mu ssomero. Bw'olaba ovudde wano manya nti ogenze mu luwummula. Bali ku bibuuzo by'abayo naye bubagolola. Obudde bwonna awo w'owummuliddeko mu kabbuli oli mu holiday. Bagolola mpapula zona ziteekateeka yaumulkiyama egenda okujja nga ebintu byo byonna biri malembe, okyalina gy'olaga. Wakati mu kupozinga mwakatono awo ngenda kubasomera essimu ya Seeka Mugabi ng'ekinoonyezebwamu yo kumwebaza. Musajja ono ava wala okujja okutusomera akatabo. Singa omanyi olugendo lwatambula, bw'oba omanyi Kibuli ne Old Kampala, asula Kibuli naye tetuli Old Kampala wajjira, oluusi atambuza kigere mu kiseera kino ky'olaba kye tulimu eky'okusuula ebijambiya ebibaluwa by'ebijambiya. Naye bw'oba ate ku pikipiki oli bw'agikuweereza obuweereza nga bw'ogenda tekunoga bulungi. Kale tumuyambeko mu nsonga z'ebyamafuta, kadigiike weekali katambula, naye omulimu gw'atukolera nsaba tugusime. Kubanga musajja Oluganda alusoma bulungi. Oluganda nze okumpa Oluganda ompa Oluzungu, naye musajja Oluganda alusoma bulungi ate Luganda lwaki walimu. Ayala agisanga agiggusa mu lwayo. Tumusiime. Wannabi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti man sana alakum ma'rufa, omuntu baakukoleranga ekirungi fakafiuhu, mumusasulanga. Fa illam tajidu ma tukafiunahu bihi, bwe muwa manta kyemunaamusasula nga temukiina, fad'u lahu, mukole ki? Mumuteeke mu dduwa zammwe. Naye dduwa zijja luvannyuma lwakola ki? Kulemererwa. Njagala tuwe kutulemu ebitundu bibiri, bamaseeka bo baweereze dduwa, abatali baseeka basasule. Si mukabili nti osasulanga fizi, ate naawe Seeka bw'oba okikoze nuru n'ala nurin, oba oyongedde birungo mu nva. Essimu yaffe eri 0701 88 26 27, nkakasa eri ku mobile money. Essimu eyo eri ku mobile money 0701 88 26 27. Tumugulireyo otufuta mu nsangi zino ezirimu okusuula ebibaluwa nti n'ewammwe tujja. Tusaba Allah atutaase embeera gye tulimu, kubanga babisuula ng'abasaaga naye ebikolwa byabwe nebirabikako nti tebasaaga. Saba Allah
sheikh nawe Allah akwongere amaanyi okusobola okuweereza obusiraamu mu myaka gy'olimu. Nsuubira nti amaanyi ereeta ga sheikh Mustafa Mujabi, Mustafa Mujabi naye muzukulu wa Mugarura nga ye mukama waffe. Ekintu tukikwasaganye wano okulaba nti abazukulu ba Mugarura tebagobwa ku luzzi, buli omu yeebeereremu, si kulwanga ku luzzi bagayira balitugambanga munkolereze mumpeeyo akakopo. Kale n'ebika ebirala byerwaneko fe tugezezzaako kusaba Allah akkirize. Allah mu Qur'ani wano tubadde tukyaleeta ebifaananyi byaffe. Qur'ani eno baagituleetera kugisoma kugikola ki? Si kugyeggyako kugimansulira bafudde nga 1900 bw'abadde. Obuteera bira kagambo ka mukadde waffe Fudail rahimahullah yagamba innama nuzila alquranu liyumala bihi. Qur'ani eno baagitusiza kugikolerako kukolera ku birimu. Fatakhadha annasu qira'atahu amalan, abantu bwe baagikutta emitwe ne bayiga ogisoma ne balowooza nti kiwedde, oli hafidhu nti kiwedde. Aa, oba okyali ku lugendo. Ekyaleetesa Qur'ani kugitegeera tugikolereko, gwe tofa ku methadi yonna gy'okozesezza. Ogisomesezza oli mukambwe, ogisomesezza toli mukambwe, ekikulu otuuse ku destination, omulamwa gwayo gweyagala mu bantu ogubawadde. Yensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala mu mateeka ge nkwagala okuganyonnyola akozesa methadi ez'enjawulo zisobole otutuusa, oba amakuba ag'enjawulo gonna agasoboka eri omuntu okumutuusa kutegeera. Methadi number one, ekkubo lye tuyinza okulabirako erya bulijjo kwe kutukubira ebifaananyi ku bintu bye tuwangaala nabyo bituyamba okutegeera ebifaananyi ebyo omulamwa gw'ayagala. Bwe kiri oba nedda, aya namba nejja nga yo yakukukubira kifaananyi. Wadrib lahum mathalan, bwe yatuuka ku bifaananyi n'atuta tibuli seeka gyali agiriki yeetaaye mu bifaananyi, temusitiikinga ku byange bino byokka ne mulemera ku bino. Kiyinza okubeera nti ekifaananyi kya ibiri tekijja kukola. Afala yanduruuna ila libiri, nyeffe waffe ngamiya teriiyo tejja kutukolera. N'alyoka atugamba kamathali lihimar, kifaananyi nkuwa kya ndogoyi, ng'ekituufu kiri nti endogo ye waffe teriiyo. Kamathali lkalb intahmilu alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, eyo yembwa yaganja buli wamu ekola ki? Kati waliwo ebifaananyi bye twegattamu n'abawarabu, waliwo ebifaananyi bye twawukana nga bayina ebyabwe tuyina ebyaffe, leka kulemera ku byaki? Gwe baagaye nti genda osome ogende omale okuyiga eddiini okomewe wammwe, ojja kuba n'obusobozi obuvuunula ekitooke n'entende nga waliwo enkwatagana gy'olaba gibiyira ki. Obagaye nti kati ng'ewaffe wano entende, ng'ewaffe wano ettooke, kati maama okumugamba nti entende tugenda kuzisiibulukukirako nga ddala mu butuufu bwe tuli entende ssatu tusobola okusaalirako etarawihi tumaze okusiibulukuka, agandi kiki? Nze ne bwe ndi omukebe mba sinagireki?
zakatul fitiri bagitoola mu nkyenda abantu bagende bali ekyemisana naye nga ziweraawerako kiro bbeka at least ssatu omwavu okufuna kiro ssatu ku zakatul fitiri aga nti anakitukoledde kiseeka bujabi Allah amuwanga aziidi wedde taata nga akwatako ente ndi 18 maama nga alyako 18 abaana buli omu 15 teri abanja ekyemisana kiwedde wano bwoba tonajjula munyige ne bwoleeta ebikajjo ne ffene ne kasoli omuwoji baga tetuli kyamisana bali bamaze kale buli nsi n'ebiki n'ebyayo abalala bwoba tonaleeta mugulu baga ti mwafumbye emmere abalala bwa tonaleeta kalu baga nti abaana tituulire abalala omuceere baga nti wali ddala kaliibwa ntiye bwafumbye matooke emmere eyo nti ggwanga kirino kuliri kaakati bagambye nti mufune omwana agende eri ewaava irimu naye mutwala ategeerategeeramu ng'asobola okugatta ebyeri n'ebyeru n'abawaamu ekibatuusa ku mulamwa kati esaudi banoge mwani yeziri tukoze tutya tetusomesa ku mwani balina ebyabwe tulina ebyaffe omulamwa kutuuka tuteba mu ggolo ki emu Allah kyava agamba nti mbakubira ebifaananyi naye ng'ebifaananyi byonna ekibireetesa tuteeke mu nkola amateeka ge tusobole okuwangaala obulungi wano ne mu nsi eddako mu kabbuli n'oluvannyuma lwa kabbuli zensi ezi ezituvunaanyizibwako eno kwe tuli kwe kuli ekitabo kye kijja kutukolera wano kitukolere mu nsi eddako kitukolere mu nsi ey'okusatu guno eno kino kyekitangaala Allahu waliyu lathina amanu Allah ayina mikwano gye nga bebakkiriza yukhrijuhum min adhulumaati aleese ekitabo kino abajje mu bizikiza by'obujjajja ebiri wano ila nuuri abaleetedde yukhrijuhum min adhulumaati ila nuuri walathina kafaru naye abatakkiriza auliyauhum taghut rubaale n'emizimu n'emisambwa nakayimasezibwa na rubaale wamala buli kyonna ekitali Allah ng'okitaddemu ekyo ky'oteekwa okuteekamu Allah bakiyita twaghut twaga twaghut bubuzi oba kutegede walathina kafaru auliyahum atwaghut abatakkiriza ebirowoozo byabwe babijjamu Allah ne babiteeka mu bitunde ogamba asinza sizibwa mugga nakayima muti nakyejo jjinja n'abalala abatakkiriza baleka Allah ne bagiraki laavu yaabwe ne bagijjaku Allah yuhibbunahum ne baagala ebintu biri kahubbillah n'okusinga bwe baalyagaddaali ekituufu kiri nti bwe kiri abantu ng'obagaye nti enkya tugenda Masaka kiki tugenda kukola ki waliyo olumbe mu ssaawa yemu n'obagaa nti waliwo n'eddalasa eri wakati awo tunaba tunaatera okutuuka tujja kusooka mu ddalasa abagenda mu ddalasa essanyu lye bagenda nalyo n'okwewandiisa be bamu n'abagenda
mulumbe tuli ba wano tisomesa bya Saudi bagendi okukomawo wano wamwe ndi mbaganda bange mwe nti abantu esanyuli babeera nabyo n'obujumbise nga bagenda okusamira byebabeera nabyo ngo bagambye n'okujaganya n'okubuga n'okuddiira okuddiira eri byebabeera nabyo ngeri mujja kusulayo musamirire ennaku wazindaba naye waliye n'eddalasa sabirillah oba abaana b'ennakasero bataddewo eddalasa erudde awaawaawo nga tonna tusimanyi bulungi Masaka esobayobulunyikano onoti otuuka Masaka bayite we batya mu nyendo waliwo eddalasa enniya muziwulira mutya abagenda okusamira nga bajja kumalayo ennaku ssatu n'eddalasa eri mu nyendo ya lunaku lumu obafuna kyekimu abantu baagala nnyo yuhibunahum kahubillah baagala nnyo okusabira okusinga bebagenda mu ddalasa oba bwekiri ekintu kyonna kasitolabanga kirimu okujaganya okususe weekengere tugende ku mawuleri tukompeyaringe ibada ku ibada nti waliwo okusoma obusiraamu abavubuka bataddewo eddalasa yaabwe wali ne bamuzeeyi balinawo mumawuleddi enjaganya y'abantu okugenda eri ekintu ekimu ku bibiri yeemu okujaganya kuli luddawa naye bonna bafumbye emmere emmere gyeri naye wano okutuula butuuzi nga musoma emmere weeri n'ebyokunywa weebiri ulaabu eri luddawa mulowooza ku mikolo egy'ebiri bowuliranga mubusiraamu nga mulimu ebbinu weekengere ebbinu weekola ki nafi ndi nnyo kugwa okusinga kuba abakuli mugongo bangi tukali tugere nti Allah akuba biki bitutuuse ku ki ng'ekisembayo okutegeeza omuntu Allah kyayagala ti kumukubira kifaananyi surati agambye mu surati lfurukani aya ya 50 n'agamba atya audhu billahi min ashaitani rrajim walakad sarafnahu bainahum qur'ani eno tugitaganjudde okulaba nti etegerekeka wakati w'abantu netukyusa kino netukyusa kino netukuba ekifaananyi kino netukuba ekifaananyi kiri nga kyetunoonya nti abantu bonna mu nsi yonna kuba ya nsi yonna olusi tukuba ekifaananyi nga kyabano olusi tukuba ekifaananyi nga kiri jeno kya nsi yonna walakad sarafnahu bainahum tugenze tugitaganjula Qur'an eno wakati waabwe liyazakkaru nga kyetwagala bafunemu okolaki okwebuulirira tugenze tugyasaayasa ne tugitaganjula ne tuginnyonnyola tulabe nti buli muntu agitegeera kyekimu ne munne liyazakkaru abantu bakomewo ku mulamwa ebateeke mu kutegeera fa aba aktharu nnaasi naye abantu abasinga obungi bagaanyi bakombye kwerima baganye bugaanyi naye nga bategedde fa aba aktharu nnaasi illa kufuura abantu abasinga obungi bakombye kwerima naye nga kuwakana buwakanyi naye nga yo message received understood ddala waliwo atalina bwongo okumanya nti Allah tazaala agambye sizaala abantu ne bagaa nti olimba oyina omwa n'omwana wo wamuwayo ne bamutta ate ng'ali omu fuutuwa abaana bangi naye gwe wazaala omu aye n'omwoyo ne bamutta katonda alina ekisa kiyitirivu fatuwa abaana 6, 7, 10 musajja n'abeerawo ng'asinga ne katonda abaana
Umukaja ajawa singa Allah abana ya kazana kumina babi di. Ani mugaga kubabi. Allah kandi. Nyinyo nyo de. Abantu basobola okutegeera fa aba aktharu nas illa kufura abasinga obungi bu bantu baganye buganyi naye nga baganidde kukuwaku mpaka sina mukazi nti ayi saagate omwana wa muzaala mwami nti n'omwana sirina nti ono gwe bawanika juzi kunnankani abange nga sirina kyenfaanana nti olimba otufaanana lamyakula kukufwana abantu obanyonyola misana nti Allah yeyogerako agambye lam yalid kul bagambe eyo suula kumpi yemu ku suula ezisembayo obutono naye ng'ate yesinga okuba ennene eyalimu abantu okutegeera ntono nnyo naye nzibu nnyo era yegenda okuleetera abantu abasinga obungi ebizibu kuba aligaye nti nga meseji yaziteekeri wakati mu aya yonna meseji ekwata ku mukama waffe kul bagambe huwa llahu ahad ali bwannamunigina akagamba obwannamunigina okategeera bulungi namunigina laisa lahu thani ekigambo namunigina tekiinayo kyakubiri toyizaga namunigina emu namunigina bbiri ali bwannaamu Allahu swamadu wulira aya enyonyola katonda nsi na ggulu bwali yennyonnyolako mu aya entono ennyo ekisooka ali bwannamunigina ako nno kazibu bamugati olimba toli omu olina omwana gwokola naye era ffe tujja kuyitanga mu linnya lya mwana oyo okutuuka gy'oli tetujja kusemberera tujja nkuyita mu linnya lya mwana wo tubeeko kye tukusaba tinga tuyita mu linnya ly'omwana wa Katonda yakae ndyogu akagambo bwannamunigina siina mukazi siina mwana Allahu swamadu wuliriza aye essuula eyo omanye bweri enzibu babuuza Allah yaliwa kulu bagambe yasooka ku olw'obukulu teyayogera linnya ly'olukujjako mu aya yakubiri aya ey'okubiri yasooka olw'obukulu bw'ensonga eya tawuhidi nti erinnya lyange si kyekikulu ahadu nze agenda okwogera ndiki bwannamunigina naye erinnya lyange bw'oba olyetaaze allahu bw'oba neetaaze erinnya lyange bampita allah ate aswamadu amale ebyetaago by'ebitonde byonna gye biddukira oba kitegede ebitonde byonna biddukira gy'ali era n'asolovinga problems zaabyo n'abikolera ku bizibu byabyo ate ffe nga twagala kuyita mwana nti mweyinja kuba nsobi yammwe ndagaye ndi bwoko bwannamunigina erinnya lyange nze allah ate swamadu ayimiriddewo okumala ebyetaago by'abantu bonna si mu bantu bokka kubanga mu nsi sirina mu bantu bokka mulimu jinni mulimu amajinni tugalabye mulimu ensi y'amajinni mulimu ensi y'abaki y'abantu mulimu ensi y'ebyennyanja ensi y'ebibuuka mu bbanga ensi y'ebiwuka ebyewalwa buli byonna by'osanga eyo mu nnimiro ng'ogenza okuyiga oba okulima byonna tusimba mu woofiisi y'emu okubeera nti mukama waffe atumalira ebyetaago byaffe akawuka akali olubuto kalajanira allah kazaale bulungi kaleke okufiira mu ssanya nga mukamujabi kyakola ki kimu olidde n'omusota gutyo gubiika ejji lyago obulungi guleme okulemererwa
Allahu Samad neche nyanja neche nyonyi nekiwuka yaliwo ku lw'ebitonde byonna okumala obwetaavu bwabyo. Ekirala lam yalid temuwaba. Ate ku ahadu ayongeddeko lam yalid taukidan liwahadaniyatihi. Omulala eyali esiriwaliza mu bwana munigina bamwongerako ebirala tukiriya zawe saakalo sigalemu kakira ki kakunkuna na ahadun emala abategeera. Abawarabu bakitegeera nti ahadun bw'oyogera ekigambo ahadun bw'ogenza okusoma ahadu ne wahid wahidina ithnain ahadu teina ithnain yo muwarabu ahadu abakitegeera nti ekyo kiyimiriddewo butengerera katengera olulimi kulwe lutali lwaffe bannaffe bo bajja kukitegeera kyava ttaanya kiri n'agamba lam yalid fene tutegeerera abatamanyi luwarabu tutegeerera mu lam yalid so nga abawarabu bategeerera mu ahadu ne muyalidi muyalidi okusinziira lam yalid ku bawarabu we batawukidi lil awal ahad naye ate ffe abatamanyi luwarabu tukatirize tugire ki tutegeera lutegeera olusooka nti lam yalid teyagire ki omuntu naagamba nti oza tabalimba abantu ne batuula ne bakkaanya nti abalimba agambe atya nti siina mwana nti alimba ki nga tumumanyi nnyo okusinga bwe yeemanyi Allah yeewuunya omuntu naagamba nti omuntu mugambye bwendi ate ankakasaako kisire mugambye nti nasomera madiina nabaga abalimba yakoma bugembe kakati mbuuza mugenda n'oli oba mugenda nakyali ate Allah limu kumanya ge alhaqu yani ye mazima era amazima gava ku ye ne galyoka gatolontokera awalala buli kyayogera alhaqu ye kennyini ye mazima age lam yalid abantu ne bakkaanya nti abalimba tetumutegeera bulungi mwali naye oba ginandiki mubeera naye waggulu eyo lam yalid Allah asinzibwa eyatonda eggulu n'ensi teyagira ki walam yulad ezo zonna Allah azireeta aya ng'akimanyi nti wajja kujjayo abayaaye kati sadda lizzari'a okuziba ekkubo lino nga bukyali tebannajja bagende okujja nga mmwe mugize eki mwakibuuka mudda lam yalid talina mwana ali bwannamunigina walam yulad talinaani bamuzaala yamanya nti waliyo abayaaye abajja okujja bawudiise abantu be agamba ati ati talina muzaala ate Maria Maria nyina Katonda ndikiki ti Maria yazaala Katonda Katonda yani ye mwana we oluganda lwatabulwa wano azaala Katonda Allahu akbar alhamdulillahi allazi hadana lihadha Allah tumwebaze eyatufuula abasiraamu wamakunna linahtadiya laula an hadana Allah singa si yali Allah kutulonda amagezi g'obuntu obuntu tegasobola kukola ki Allah baba takirimu tosobola kutegeera buwungamu naye bakibeeramu akulonda nekirimu muntu alina pulaini magezi nti asobola okgakozesa negamutuusa ku buluŋgamu mbuuza wamma naafe omwana ne maama waani asinga obukulu maama yasinga maama omwana w'obukulu niye wano si bwe kiri Maria yazaala Katonda
ate Katonda yatonda Maria. No wulira ddala ddala nga Allah aba takulungamizza nga si yakwatiddeko nga Allah takirimu tosobola kukitegeera. Maria yazaalani Maria nyina Katonda ewamwe nga muliraanye wali abakanisa muyitawo ebintu okuyita obuyise mu nsi muno kyekireesa obuzibu. Maria nyina ye banyonyola omusajja Sheikh Mujabi yamalako ne P7 asomesa n'abaana satu gattako satu n'afuna mukaaga naye kati oli ekibalo Maria yazaalani binaswi nti Maria nyina Katonda olidde ate Katonda yalina okutonda ani Maria Katonda omwana ne maama we ani mukulu kyo omwana yayasooka maama we calculations ezikanti bw'oba bikulemye okutegeera mwoyo mutukuvu tomulina mwoyo mutukuvu tamanyi kubala nganda buyo aba mwoyo mukyavu bw'oliko ekizibu kyo ekizibu kyange kati njagala okinzijeko tutandike kutetenkanya ono ani amutonze Maria ani atonze Maria Katonda ate ani azadde Katonda ani ani mukulu ku munne ne Nafi wali ku mukyere kyategeera ng'agoya tujja naye Allah agaye lam yakun lahu kufuwan ahadun ate tayina kyafaanana fi sifatihi wa fi dhatihi wa fi asmaihi bw'oba oyagala bwe yakula tayina kyafaanana bitendo bye amanya ge tayina kyafaanana kubanga huwa wasi on mugazi tetusobola kumuteeka muki mu bwongo bwaffe netu wala yuhituna ihe bishei min ilmi tiwali ayinza kumutegeera n'amumalayo wala yuhituna ihe bishei min ilmihi tiwali ayina yadde kapecca kuye ng'asobola otubuulira nti nze Katonda mmutegeera okumumalayo taliyo kulle yaumin huwa fi sha'n likanaku abira ne embeera ndala embeera ndala obo nkitegedde kati Allah je wa agambye mu surati mu surati al-Isra wa laqad sarrafna fi hadha al-Qur'ani nyinyonyode at-tasrif huwa taghyir okukyusakyusa walakad sarrafna fi hadha alqur'ani mu qur'ani muno tukyusakyusiza nnyo ngakyusakyusaki min kulli mathalin buli kifaananyi ekisobola omuntu okukitegeera ategeere bye twogera netukyusa kino netukyusa kino netukuleeta kino netuleeta kiri walakad sarrafna bannange nkozi ekisoboka mu kukyusakyusa fi hadha alqur'ani mu qur'ani ya mweno nga nkyusa kyo min kulli mathalin buli kifaananyi kya buli kika nga kyenjagala li bantu bakole ki bategeere aya endala zezikunyonyola kikyayagala liyazakkaru nga njagala abantu bakole azikiri beebubulirire n'ebyo byenjagala bategeere agambe atya faaba aktharu nnaasi naye majority y'abantu abasinga obungi bakombye kwerima ila kufuura okujjako kukola ki okuwakanya bawakanyisa surati Al-Kahfi 8:9 walakad sarrafna fi hadha alquran mukitabo kyammwe muno tukyusakyusiza ebika by'ebifaananyi min kulli mathalin tukubye buli kika kya kifaananyi netukuba ekyenkuba netukuba ekyebisolo netukuba ekyebimera netukuba ki nga twagala omuntu ategeere naye omuntu ategedde fa aba n'agaana bugaanyi omuntu ategedde nti Allah agaye siina mwana sizaara siina gwe nfaanana naye baganja fe tugaanyi olina era ofaanana ffe fa aba aktharu nnaasi illa kufuura
abantu abasinga obungi baganya okutegeera ekituufu bategedde naye basazeewo kufuula. Kafara kitegeeza ki? Eri mu Isiraamu? Nti nawandiise wano kuno eno eya surati Kafi egamba etya? Ataano mu nnya yazakkarwe Allah aleese ebifaananyi eby'enjawulo. Ogambye eri mumeka suratul Isra? Ataano siina ana muhimu wano al Isra ana muhimu al Kahfi naabe mpandiisi kinaana ataano mu nnya ataano mu nnya akagamba akaliwo fa aba aktharu nnaasi illa kufuura. Kufuura fuula amanyiri muswarufu fuula sigatu al mubalagha ihda siyagi al mubalagha kufuura befudde bwefuzi. Njakalamba olwarabu mulutya nnyo mbasembereze fa aba aktharu nnaasi abantu abasinga obungi bakombye kwerima si lwa butategeera ila kufuula befudde buki banefuulidde bwefuuli banefuulidde bwefuulizi naye ng'obwongo na bakola nga bumala okukola ki okutegeera ekituufu bategedde. Bwaida naga nti wajahadu biha wano kungulu babiwakanya naye bwe baddayo nga bali bokka wastaikanatuha anfusuhum mu mitima gyabwe babikakasa nti Qur'an eyogera mazima naye kungulu baraga abantu birala naye mu mitima bakakasa Qur'an kyekola ki era abamu batera okugira baga naye abasiraamu era kyemukisinga olwo kabotodde ak'omunda kajuriki kabotodde buloka zitumbudde singa te mulina obuntu bwemukuleka mulina olwalabu kafara kitegeeza okubikka naye bwe kijja kufuura ate okubikka okusukiridde fuula sigatu mubarak nti bakibiseeko olubikka batimbye bannaabwe bbula ningi kituufu bakibise bubisi kiyage nti wajahadu biha kungulu wano bakipinga wastaikanatuha anfuzu omunda bakikakasa wano kyova olabanga ku bintu bino agambye nti kufuura kafara kitegeeza okubikka kyova olaba al kafir abamanyi oluwarabu eri abataka abairi etikiriti omuntu kafiri ye muntu abikkiddwako atimbiddwa bbula nga kafir waliwo ekikozi ki ekimubise nekimugaana okutegeera ki huda obuki kyova olaba Allah abalimi oluusi abayita kufar aga ajaba alkufaru nabatuhu alkufaru be balimi lwaki abakafiri abalimi abayise bakafiri ku lw'okubanga abalimi babekka ensigo ekibayisa bakufaari kiva mu kigambo eri mu lulimi olw'obujjajja eri kitegeeza kubikka kati Allah aluusi ayogerera mu lulimi luno olw'obujjajja n'aluseesietula ne luleeta eno alkafiri ye muntu abikkiddwa naye nga bw'omuggyako kateni enkyatoola shahada ekimubise bwe kimuta enkyasiramu kanaganiza esiramu ze n'agamba nti ajaba alkufaru nabatuhu abalimi ebimera byabwe bibasanyusa omuwarabu yali ategera bulungi nnyo nti omulimi Allah muyise omukafiri olw'okubeera nti ensigo zazibikka oyagala kusimba muwogo nti fa anta kafir ogireki genda oteke mu ttaka obikke kasooli mubikke
kiki kibikayo kijja kola ki kiricho kijja kugira ki obukitegede kakati bawara bashigira kati omuntu ye naiti wa kafir aine ekikoze eki ekimubisi ne kigana okola ki eitha nga kya bwajjajja ndowooza ya bwajjajja eyinza okubika agambye nti rusulan baseeka mbaleese 16:5 surati eneeba anaamu eriba ki nisa allah agambye rusulan ndeese baseeka baseeka lwaki barusulan bayise baseeka kuba abanabbi baakolaki tebaba ffe tusigalirewo nga tetulinaki ekyo kikulaga nti buli seeka mulonde allah yamulonda abeere ekitangaala kyekitundu mwakolaki abantu baagala kuwasa abawoowe abantu baagala kutola zakatu lufitiri bazimuwe sinonyo mpulira baagala zakatu lmaali bagiriki balina ebibuuzo byebabuuza okuziika kutuuse seeka ekitundu ekitaliimu seeka kikiriku bakuga kisengukemu ogenda waliki ekyo kibanja kitunde ogende gyonookolera nti akati obusiraamu n'obukola otya awatali baseeka allah agenza abasaasaanya bakadde baffe ne batuzaala ne bagamba nti genda osome okomewo okutukola ki ku kitundu oziike banno munziika ki bwomala obbaziika mu busiraamu ogabe emaali yaabwe obusiraamu tobalombereddwa eyamakati bweyanukula bwanukizi mu busiraamu tambula nange tobalombereddwa eyamakumi ana temusomaaki mawuleti ebitali bya busiraamu mukireki basindikayo buli allah tayinza kuleka nsi nga njereere mu baana be muzadde kati kino kiriku buli muzadde ku mugongo gwo kuliko omuwalimu w'olujja nga tulabamu omuwalimu w'ebujjajja emandwa kwe zijjira allahu waliyu llazina amanu tugambye tuwangalira mu maanyi gagabika bibiri allah atugambye nti nze abakkiriza gye mikwano gyange nga mbajja mina dhulumaati ila nuuri naye ate waka waliwo auliyahum atagut waliwo ate anwanyisa opposite side erwanyisa nze benzijeyo eri bagende bave mu kizikiriza badde mu nuuru ate waliwo ababakuyega yukhrijunahum mina nuuri ila dhulumaati babajja kubina ate bagira ki obulamu tuli mu forces bbiri hizbu llah wa hizbu shaitan ala ina hizbu llah humul muflihun aba allah mu buli ngeri yonna balina okuyitawo naye jjukira nti amaanyi gali abiri mu njuuyo mukyalo omuwoli mu nsi muwoli mu uganda waliwo abagamba tuve ku mawuledi nenyimbe bala bagamba nti wamma temuvaayo amataali mapya gatugetuleese kanyola bicya kali awo allahu waliyu llazina amanu abakkiriza abakutte mu ttaano nti abo bange yukhrijuhum min adhulumaati ila nuuri abajja ku mawuledi abatwala mu ddalasa ekisambu weta tusoma nti tunyonyodde qurani tubonyabonyeza nokuleeta ebifaananyi allah aleese bibye nange kati ndeeta ebyange ujja okutegera allah waliyu llazina amanu mukwano gw'abakkiriza yukhrijuhum min adhulumaati ila nuuri abajja ku nyimbe abazza ku sunna abajja mukuliisa abagagga baliisa abaki abaavu nasaba aya nabuli kati sinagiraba eriisa abagagga sinagifuna mbali njagala wabe wankubira ngiriki nti batugao kukuliisa bakazi bekulu betwali bamufuti nabuli is a challenge ekyaliwo tubajja mukuliisa bamaseeka mudde mukuliisa allah bagireki oba kitegedde ku forces ziri bulabanga ekyomuzannyo nti kitegerekeka nikyo tulina kitegeera tukyaliisa abatateekwa kuliisibwa
abatalimu ya dempera neji tukuza wali empera oyo kuwaiseko mlema ngatambula gwe baagala unalimu moto kaze baagabye atekulisiza shifiltias bamwadde motoka mpya sezimu guangako atekuononyo kuwe nkoko banangi tewali wakabise ku bwongo ono atambuza mavivi n'emikono naye nga feesi yenyola kiri mulevo omuyiseeko allaga nti oyo nze namunyola bwentyo nze namunyola oyo yaliko ejja naayo kyanze ngenda bano bawadde emmotoka ekibooko egenda kukaabira ku lunaku luli kuba ku lunaku lyawo tuli tugenda kutegeera ebintu ala hakikatiha nga bwe twali tulina obikola oyo gwenjagala ne waliwo n'amaka ge mwe najja omusajja abadde aleeta ekyokulya nze mmuyina eno amako gayiseeko nti nze nnoonya mufuti owaawa yazzeeko mu maka gange era neekubisa naye ekifaananyi eggwe mwekubisiza ekifaananyi gange kwekubisiza nayo embooko ekifaananyi bwe bujulizi bw'emigojo ate akula akumanyi kakati tulwanagana n'okufuuwa ki akawungo kafuuwa kakakuta abantu bagamba nti twetwagala kali kalimu ekiriisa yukhrijuhum min abdul fosi ziri ezi agambye waladhina kafaru auliyauhum taguti yukhrijunahum min min annuuri ila adhulumaati edhulumaati yabiyita bizikiza bingi kuba waliwo ebizikiza ebiri mu balongo waliwo ebizikiza ebiri mu nyimbe waliwo ebizikiza ebiri mu mikolo egyenjawulo byo zulumaati kakiki muyitirivu obungi nuuru eri egi naye zulumaati mpitirivu bwowona kino ogwa mu kiri gwebadde okimanyi nti n'okuliisa abagagga zulumaati ekiwedde emirimu ate ofunirawo okuliisa abagagga bo bemuliisa tolina eri allah kyobanjayo neeki tabagambangako kubaliisa teriiyo aya nkyagiyimiriddeko bwe bajja eri ng'obuwulira allah ayagala abantu be yabateeka mu nsi muno miskina dha matraba miskini atatuula kakeeka yadde akaliba ng'ettaka limumala allah yamwaliira ate gwe oyagala bava mu motoka bamu esi esi ye allah omusana ye esi ye eyacondition teyeekanya nkuba teyeekanya musana byonna allah yagiraki mukama yampa naye evivi lye erikona ku ttaka lyatambuza naga nti oyooyooyo alimuekyamakyo njandi najagala bano babadde emmotoka nti gwe ate bogende okuttira enkoko nti weebale nnyo oli mu ddiini gini ri musiraamu obwani ate omuwe n'embuzi enjere kati bagenda ogganaye kati seeka weeyita ki emitego gyonna gyonna ogitegurudde sitegurudde nkyasa baana bano abagendo nze girimu y'abasajja bakulu nabagaa nti gimu giriimu era temumpalampa ndi ku bano bano nkumi bbiri bano baliko okukola ensobi ze tetwakolaki bakadde baffe ze baakola mawuza wabaawo bataata tebayogera ku nsonga ezo tom mukafiron abaana bali mu gafula bali mu tulo bayita owepikipiki gwe baliisa seeka mujabi bano abatambuza ebigere bye baagala mu nyumba aba pikipiki baliire mu lujja banange ekanzu ye agireesi nga ddala mu butuufu paasi yajyokya n'akubawo ekyakiragala ng'ate ekanzu njeru oyo kuba mwagalaliire mu ddiiro naye bano abalina ejjubba ezitengenya ziti wamasooko yo lantanalu lbirra agambye atya laisa lbirra nyonya laisa lbirra mbabuulire nti allah tasaagira ku byetwogera
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب obuwulize si kya mu buwulize si kya mu mirimu mirungi nti onkoledde kinene osaale peso osaale oluusi otunule ne magharibi oluusi otunule ne mashariki oluusi otunule gindi oluusi otunule gindi oyo katembawo nsooka ompe omuswafu ogwo abantu bano kurani bagiweereza bafutuma lubbala okubajjako enzira eno wuliriza laisa albirra albirri kyeki شو إذا أنفهم مسام سورة البقرة ليس البر سيكامون بيسا جيندي وكودا أبوليسي أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب انتي مجاك سارة وصارين قتنود دي مشرق وصارين قتنود دي مغرب وصارين قتنود دي كسوريا وصارين قتنود دي كي اميكون وجيتاد دي وقرو اتو روسو جيوون سي انتي ورقانتي وريواتي تارو نيو وانج سيكي تارو kuri wakitaro kiwasare oyolese obukodyo osaje mu east and west north south nsajja asara yakeeta olola ensi yonna agisaaliddemu abaga nti eyo katembawo ayagala okunkolera ekirungi nange nkirabewo akole bino ku buuyi bwange n'obuuyi bw'abannammwe walakina albirra naye kye bayita okunkolera obulungi arkanul imaani ezisooka man amana billahi omuntu ku nsi ankoledde ekirungi y'oyo andabyewo nakkiriza nti bwe njogera mba njogedde naga nti lam yalid nga ddala mu butuufu akakasa nti saazaala siina mwana tompayiriza من آمن بالله أكرز الله في وحدانيته وفي صفاته وفي أسمائه العلى نونزي كرزان في إرينيا جنة يوكرا ليانجي ليانجي كنو سكري سكري نثبت له ما أثبته لنفسه وننفي عنه ما نهى عن نفسه تياغانتي سكري توشيمو كاكاساكو تياغانتي انفيري تشالي kasi tomala okunzikiriza oba okoze ekirungi mu nsi n'otandaba mu kamwa n'otampisaamu lugaayo walyaumi l akhir nyamba okkirize n'olunaku lwe twogera olw'enkya nti gye luli ekirala walmalaikati nyamba okkirize nti nyina bamalaika bentuma emirimu gyange la yasuuna llaha ma amarahum wayafaluna ma yumarun kiriza nti bamalayika webali abakola ku riziki bamalayika webali abakola ku nabaana ne bagamba nti tumuwandikeko emyaka emeka tumuwandikeko riziki ki anawangala atya bonna byonna benkola nabo ebirimu wayafaluna ma yumarun nyina bamalayika abali ku muliro shidadun ghilab nyina bamalayika mu ngeri zonna ez'enjawulo yataakabuuna fiikum lmalaikatu billayiri wamalaikatu binnahaari waliwo ababayiramu ekiro waliwo ababayiramu emisana wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin waliwo abababayirako nga bawandiika mayalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waliwo munkar ne nakiri ziri mu kabbuli munyambe muzikirize nga temunnatuukayo bannammwe abavudde wano nga tebanazikiriza baalugudde mudda ziri eyo zibabobonga ate mwe mugenda kufa bulungi kiki kyetutababuulidde nti mukinnya bakuba kati saasira kitaawe yagenda tamanyi nti bakuba n'alugwamu kinyaga bitono olidde muzeeyi yabaguddemu nga tabamanyi agati ate bano nti ffe tukuba tebakusomesa tya obadde musiraamu nti ye ewange buli mwaka nga bakolayo mawulidi ndi kiki mawulidi kiki ndi mawulidi kiki eno temukimanyi tya mwe sarcastically speaking tubyogera ng'abasaaga naye byebyo hakul yakin si saakaasi
wadde tuyogera mu ngeri ya sarcasm. Sarcasm simizanyo. We are sarcastically speaking, but serious. Ikiboko wezi ne tebereza omuntu gwe bagambye nti nga wabaddeyo kafiyo ne balanga tawuliriza mawulire yagambye eri ensi yagita naye nga amawulire baalanze nti okukoma okutambula ssaawa kumi kati ayaggalawo ku ssaawa emu addaka teyakitegedde abagwamu balina emiggo giringa emiyini olowooza ayinza gyona ani yamuganya okuwuliriza amawulire bamugamba muzeeyi olagawa ninziraka ovaawo nkukola kafiyu bagambye baagaye kafiyu ako masaawa meka atandika ddi nti baani wadrib lahum mathala baani towuliriza lediyo kinze nabita galamira bwe bamukuba baba bamukubidde haqan oba bamukube zuluma buli aza amanyi ba mazima waliyo abali mu ntaana nga tebategera kafiyu atandika ddi bakirabira awo baba bakubira amazima oba nedda myaka nkaaga muzeeyi nzinze sibiwulirangako tewalina rediyo ndi nga nalina bita abaseeka nga boogera bino biti batutawaanya galamira baalanga mu luzungu biti baalanga mu luzungu edduniya ya luzungu oba walumanyi oba tolumanyi bo baalanga nakugamba nti polisi bweyite ebyeyise ategeeze banne aya hadisi falyuballiga shahidi alghaib awulidde atuuseki hadisi nega rubba muballagin au amin samiin ate ono gwotuusizaako yanditegeera okusinga gwabireese yaggalawo bukyali golwokuba wawulidde noosula busuuzaako ebintu byo bigenda kukubya abantu naye fe ogwaffe gwakukola ki agambye atya agambye nti munyambe mukkirize bamalayika waliyo abakuba ate mukkirize bamalayika mubakkirize bonna nga bwe tubasomye mu hadisi ez'enjawulo abajoge okugoba abantu ku luggi okyajjukira oluggi lwaffe webali nabbi aga nti uyu musiraamu gaga nti baleke bano obusiraamu bavubako ne badda ku mawulidi kyakati mawulidi zezitukubya tuwawulira ku seeka ngasuuza seeka nkata yali namutamwadda naye saabiwulira kati zezitukubya nabbi aga nti ate abo bemugoba nti tomanyi bano kye baakola busiraamu bwo ng'ovuddewo mu kifo ky'okusomesa abantu kurani babasomesa miryango waliyo mawulidi gye basomako kurani oba miryango si miryango nga girimu hadisi ki nga basahaba baliawo nga basoma omulyango ne bagumana ne bakwata ogwokubiri ne bayimira ne basonda sente z'abanaabwe ne bazira ne bagenda mubusiraamu obusiraamu si bwammwe mwekka bwaffe ffenna tuvunanyizibwa kyenkanyi ku busiraamu walkitaabi munyambe mukkirize nti kino ekitabo kyange n'ebirala wanabiyiina ate munyambe mukkirize nti ne bannabbi nze yabawa ebitabo ebyo bikasa mu nkolera ebyo ebyo biri ku saidi ye wange al imaanu billah walyaumi al akhir walmalaikati walkitaabi wanabiyiin tunuulira olabe va ku bannabbi bannabbi obalabye baleeta biki ebitabo ebitabo ani yabireeta nga bitunyonyola ku lunaku kye ani alifuga allah oba kitegedde gitandikire gyekoma olabe nti bwokkiriza nabbi olina okukkiriza nti yajja n'ekitabo ekitabo akireese ye malayika kyogera ki yaumul qiyama olunaku lwani lwa allah gayiro obitegedde kasi kyobaako ekimu ku ebyo mu layini eyo sirisira akajegeraako n'obaako ekyo tali mumativu kibooko toyinza ziwona la nufariku baina ahadi min rusuli mubabaka bonna abatunyonyolwa oteeka okubeera nga tolina gwososola okujjako gandi waqalu samina waadana gufuranaka rabbana wa ilaika almasir ayi allah tuwulidde tugonze ebiso byesonyiwa kubanga gyoli gye tujja
kati ebyo biri kubuyibwa saidizani kakati ebiri wakati w'omuntu ne muntu munne byebino ebirungi okunkolera ebirungi ng'omaze ebyange wa ata almala ala hubbihi njagala nnyo omuntu alina ssente ssente ezo ngazaagala sagaza akayagala lan tanalu lbirra hatta tunfiku mima tuhibuna njagala ala hubbihi ngaalimu ngaazihababa azina mulaafu yatunza ekibanja ezo zekibanja kwenjagala watunza ente eyo ezo zoyagala ezo ezente eyo nga tonaba kujjako fiizi za mwana nyinako kengenda okusala omanyi wakisente ekigudde ekyawamu ekyo omuntu aba akyagala bamaze okusasula nti bansasudde ettaka olitunze nti nditunze kati ettaka lyotunze wulira njagala mu bino njagala nnyo wa ata almaala omuntu agabase ata wa ata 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 ekigambo kya luganda okuta njagala mbafundize wa ata almaala njagala omuntu ata ssente ala hubbihi nga eyo yennyini naye ngaajagala so si bino bakazi bamaze okulya ne bagamba muno ne bino njagala wano nga tonnasenaku kifiikyo woba otandikira ala hubbihi okyakiravinga okiraba mulaavu noga ndi nze ndyantwingiri eyo gye njagala okwata owe muno obukai ne ku mmere mwenayeganya njagala nnyo bino wammanga albirr anaakola ekinansanyusa nga ali ku nsi wa ata almaala njagala ata emaali maali kika ki gyogamba ala hubbihi eri gyayagalira ddala kwabaatola abo be balina albirr abakoze ekitegereka ku nsi bajuwe baani zawil qurba ono muganda bwe yatunda ebijja bya kitammwe ayi yatunda ebijja bya kitammwe n'ettaka n'ayavuwala bwe njagala owe ebya allah sibyo ebyo bye tulowooza ekibanja yakitunda n'ekijja nakitunda n'ayavuwala oyo gwe njagala thawil qurba thawil qurba oyo gweina ali kalibu naawe anti olwo birra egenda okukulema asinga okunsanyusa mu nsi muno yoyo ata ssente nga naye awulira azaagala naye asooka mu nsi thawil qurba oba kutegede gwolinako oluganda olw'omusaayi ndabaiwe yatandikira ku muntu atakya eyayulikayulika mu ggwanga ani akyayagala muganda we ani akyamwagala ab'oluganda beeyuzizza nakugamba bw'oba oyagala okukakasa kyenjogera genda mu kkooti ogende kuwuliriza buwuliriza ojja kusanga emisango gyonna gy'abaŋŋanda yatunda ettaka lyaffe yadabirunda bonna gyaŋŋanda era kati ekyagala okwongezesa abalamuzi obungi emisango gikoze eki buli nyumba erina omusango mu kkooti okugjako nga kitaawo afudde talina kaalina abo batuyambyeko okubeera nti abaavu bayambye ku kkooti be bali ebweru wekkooti bajja kuwuliriza buwuliriza naye kitaawo naafa nga alese nti egi omusika agamba yange bano baga nti toliwekka olinako gavumenti ekuwaako ki 1% aga nti yonna yange muzeyi bwe yagamba nti abo bagenze mu mbuga basooka wa cheya cheya naagamba mweyongereyo kakati oyo eyabalyako ente yavuzeeyi gwe bagamba nti kwata ekizike omuwali ekyemisana ate nga yakusuzaayo wasulayo kokululwe naye n'ayavuwala abagandi jangu olyekunanga nekyemisana
Allah bya ayagala sibye twagala uyo gwe yasooka ayagala okunkolera obulungi anyungira oluganda hadithi gamba man ahabba ayubu safa lahu fi rizqihi ayagala muwe riziki yanjale au yunsa lahu fi atharihi oba ayagala mwongere ku buwangazi faliyasri rahimahu anyungira oluganda yatuna ekijja kya kitaawe yasimulayo mujeyi nga nesanda zikyali mbisi ne bamuwa sente n'ayafuwala omuntu yenna ate niwetegereze omuntu yenna ayunga oluganda tayavuwala omuntu yenna akutula oluganda aba mwavu kubanga Allah yagaye muluyunge mbeyungeko mulukutule mbekutuleko yunga oluganda kweyungeko lukutule nze nange nkutuke naabo lwaki yasoosa oyo oyo yasooka kyeyaisel birra yagala okuyita mu nsinga ki n'agamba owookubiri walyataama muli Allah baayagala walyataama njagala omuntu alowooza kuba mulekwa mulekwa ye muntu duna sinni lbulugh atanabaweza myaka 15 naye nga yafiiriddwani kitaawe si maama taata oba kutegedde Allah yamuyina kati ayagala gwe oyingirewo si kuwasa buwasa nyaabwe oyinza okukola bibiri nyaabwe n'omuwasa nabo n'obalabirira muli enju ebamu baraka nurun ala nurin oleti niyes kamuwase ndabirire bamulekwa bano oyambye namwandu lwaki teyagamba lwaki yagamba bannamwandu mulowooza ki lwaki yagamba nti andiisiza bannamwandu n'afa kuba mulekwa kuba omukazi asobola okuzzayo abaana ewaabwe ye n'atonda kati yensonga walika nti lwaki agambye wano bannamwandu nga ze tubalayo bannamwandu abannamwandu okuba namwandu si zambi kikaziiza okuba nga kikyanyirira nga kinnamwandu nekisinga noona atafumbirwangako wekireba nedda ekyo baakitadde nti gwe tambula ogenda onoonye awalala abaana bano oyinza okubaddiza sekamujali omulala ayagala okukola ekinsanyusa walmasaakiina njagala omuntu afa ku bamasiikiini nze nabatiikawo era nze nakuwa ninteekawo noono ono akuyamba okukolerako byenjagala ate masiikiini we yemufute ayina emotoka gyotalina yekaazi seka mujo ebintu bino mwabisomesa bubi abantu mugenda kukubisa bannammwe empombo zasuze zifumbibwa olw'ennyama olw'enkoko olw'ebinyeebwa kazi n'amala asibulira n'alaba olw'ebinyoobwa aga auzu billahi minashaitaani aga balunone baani lulwo ate kiri si kinyoobwa omanye ekimemete kyekinyoobwa nga bakifumba asuze bafumba bamaama abo maama mumenyekera obwereere naye mwe mufuna empeera zammwe naye bakwabaza onoonekera eno gyeki ate amaato gafa kibagamba obwato bufaki eno gyebiyiikira muba mwatesetinze ekintu kyamwe kifunamu ibaada bano ne bakibayiira ne bakiwa abatali bannyini kyo nekiyiika from the beginning eyafumbye naye n'afumbira bwereere bano abalidde be bakise naye ngaekinyoobwa kyabadde kizito eyaleese enku tafunyeemu eyafumbye tafunyeemu eyasombye amazzi tafunyeemu naye nga ani akibattidde abali the final consumer ono alidde yasse ekintu kyabanne kyonna kiramaddi nga waliwo bannannyini kyo be bano alyataamu almasaakin bwe kasitooba ngaonjagala mbeere mu maaliyo abanteeka mu maaliyo ab'oluganda lwo abaavu
ya masiki ni nebayatima fabetuta rumuri za kudara uzaka na kutata wako ya nimu kwa nungu wangi uka wadiji kari sebu omulala gwenja gala mufeko wabna sabiri mutabaniwe kubo sechi kubo ibuni sabiri ya liwa ye mtu wali murugendo nga emali yegizechi emutemye ainzo kubo mkaga nga pamupi ainzo kubo mwavu nga talina najia muziki chinaga abana ngemba denge chukuru kati haba ferebanji oli hako gamba nti ngeenda jindi nga wallahi alimba nazanyira muhaki yaba ina mazima oli ndi naba gamba jara ganga ni jara gata manyi yoba geno mubuza ja uvaruda wanti mvaka ampara uraga wa masaka ulida wa nimitiana bimuka tagata tuwa yangu nebali merida seka naba gamba oyo ibuni sabiri mumu ibuni sabiri tumaraga sura sente agende masaka ita mitiana ama fede atakati bali baunu nye sente za abana wabna sabiri omuntu nga atambula n'agwa ku buzibu oyo amubeererawo mubeererawo aba ankoledde ekiyitibwa bir ekirungi wasailiina abasabi wa amma saila fala tanhar fa amma alyatima fala takhar mulekwa tumutikkanga ejjinja okutikka ejjinja okimanyi tumutika olubengo oba okutegedde mulekwa jja n'akulira ewuwo ng'olina mukazi wo kubonaani yeetikka oba okutegedde atalina ayamba waka yagiraki tamulekwa temunakima amazzi baleeta eddoboozi temunakima amazzi nga bategeeza oli aljamu urida bihi lmufrad ayogera abangi naye ngaayagala nze wano sijja kufumbira baami abaana be tebaliimu agamba omwami oli nakava mu nnimiro abaami batudde mutuuzi yadde ababe mwebali ayogerera mu jjamu naye aba ategeeza oli era omwami oli bwakwata ekidomola kiba kiwedde abayanu abaana abakulidde mu maka gwega tebaba n'amagezi baba bategeera mwe basebo ti oba munaali akasooli muleete enku aba agamba ggwe lwakuteekamu bali eddoboozi leke kuwulikika bubi erimu jjali olidde kubanga ono talina looya waka si ye yatta kitaawo kati naawe oteeka okuba omugezi ekimala nti bwe babagamba abangi babagamba nze jamu urida bihi mufrad buba bugezigezi kasabaga nze sijja kufumbira wano baami mmere kyamisana na kyaggulo nga tewali mulimu gabakoze kekakubuza maama ekidomola kiri ruddawo oba omanya nti kano kagezi kategeera naye bwe kiba tekitegeera bakuba ekyo allah yagamba nti fa amma alyatima fala takhar muleku ono tomugiranga tomukanduranga noono omukazi mugezi ekimala amukandulira mu baana be neyatima naye nemwava mugezi ekimala amanya nti bagamba nzi yadde bagambye bangi abakazi naga balina obukodyo sitani eddabbali wasailiina abasabi mubawanga kati abasabi nabo bafuuse bafere oli abagana bannange ngenda kuziika gindi wali omukwano we yaga nti seeka wasomesezza ekintu ekyo kyali ku nze omusajja musanga yafiiriddwa agenda Masaka nange enaku enkwata mmuwa kati yeerabira enkeera kati anzijjukira anziramu afiiriddwa omulala nemuga naye musajja jo wafiiriddwa ate nekakati naga nti era ginsonyiwa amakulu ti nsonyiwa neeyiya kakati basa erina nakukoga omulembe gutusomedde wa fi rriqaabi arraqaba abali mu buddu fakurakaba omuntu bwabeera ali mu buddu ensingo eyo okuginunula neeva
mu buddu bw'omuntu egende mu buddu bwani kuba omuntu bw'abeera mu buddu bwa muddu munne amwerabiza okukola emirimu gyani tukhrijuhu min ibadati libadi ila ibadati rabbi libadi muyamba aliko okusinza ono omugye mu buddu kuba omuddu eswane bwe baziina ono akugamba nti nze njagala omala omuki omulimu gwange omuddu taba na choice kati mujje mu buddu oba omuddu muntu munne agende eri mu buddu bwaki egyo gy'emirimu Allah gy'asinga okwagala mu bintu bya ssente kati ate mu bya ibada wa aqama swala njagala omuntu asaale nga be swala gyejjidde wa ata zaka njagala omuntu aweeki ebyo byonna birungi walmufuna biahadihim idha ahadu abatuukiriza endagaano zaabwe baba nga baakoze eki baalagaanye ne bannaabwe omusajja ajja nagamba tujja kujja essaawa munaana abasajja ne beetegeka n'abakazi ne bategeka entebe zaabwe n'emmere ne bagamba ne bannaabwe tetujja kulya tulinde tulye n'abaki saawa zigenda okuwera kumi ng'obakubira mutuuseewa seeka mujabi nga bambala bwambazi wallahi kibi nnyo omuntu okwawukana n'endagaano bwe bali kikwogalola lwotegeera yeggwe singa wabadde malaaya nga bwe muli bavubuka n'akugamba nti ndi mmanju nga taliiyo singa sikulaba nti we ndi mmanju naye nga taliiyo osula otya ku kiro ekyo naffe ku mukolo gw'okukazi naagamba nti nze nja kujja n'aweereza omuntu mulala owulirota nga banno bonna wabagambye dde eri walidde edde obutungulu obubisi mufuti agenda kujja ajja kubeerawo ye mugenyi omukulu oyo mugenyi omukulu temumwogerako mu ndegere wange mufuti n'akuweereza seekankata banno bagamba oti kati agenze okulaba nga oyo yajja siyo naayo alukomboka n'obusiraamu obusimani nabakindi obusajja budda tumuganda omugenyi omukulu ojja kumusobola tumuwe gundi omukolo tegufudde olowoozi gwa haji kosaga nenkata nkata kata yafuuka kyonziira eri bannabida eri bamustakimiina sebe ndi muntu naye tosobola obaga koyini gitunuliza esaidi endala akabonero k'obunanfuusi idha waada akhlafa kibi nnyo okwawukana n'endagaano ogenda kukitegeera olunaku lwe baligamba nti bagaba ssente mukebere ku ssimu zammwe ab'emityana mwenna ku mande allahu akbar ogenda okulaba nga tetutuuse kuyisa bakyagaba nti abantu bafunye dda nze bampandiika nti ofunye nimutyana bagimaze ofunye osula otya naafe enkya tugaba buwunga ekigambo ndagaano kibi nnyo kimenya omuntu bw'aba akyawukanyeeko time twewunonye ebiseera bya muno okuva ku makyalinda wali ogobye ku ddiiru nze tewali kyangoba mu ddiiru ng'ekyo nagoba ku ddiiru naye mbonaabona ne ddiiru nze allah yayagala mbonyebonye mbidduke munkomewo wano ddiiru allah eba egenda okukutuka etyo otandisa n'okugiwulirako akawoowo n'eryoka yenkuba wansi neyatikanga ejji nga ssente n'ebiseera byemutadde muli okanda kukisiika nti ayo boyiro sigigula nakugamba onoonyeza ettaka eritegeereke kakati ga namanjamerere nga twalawa olumu amaze edda n'omusajja omugamba tulya 10% 10% ewunya n'okulyaka ntisiina buzibu omugagga ajja aganeeseeka ddala bw'oba gwe nga gweoyagala oggula ettaka lino ligu ssente mwezi tubadde tuzireezi okanda kuliteeka mu butongolu ettaka owe nava ku ddiiru era sikyangisobola ddiiru erwaza 10% ogiwulira ewunya nonagazisiina buzibu sente zamwezi bawerawo
akabanja kabadde agenda okulunda mugenda okukayimirirako nga bakawandiseko note for sale. Allah asanga akataddeko note for sale kamnasisasula kibala kiriko note for sale bonti waliwo aduye yakayingiddemu ddiira munnammwe akati yamanyiti babasasula kati aleta akapande yata omugulungu okutambuza akapande chip olumala okukala okulaba emmotoka by'omugagga ng'amukubira oli buliabulizi nti baaliguze ebintu biri zala ajeruddeyo gaga nti edduniya tugiyiseeko nga tutobanayo yonna twayitayo nze allah yatuyisayo tusobole okufuna ebyokulabirako tujje naye okumenya endagaano kiki bunga bw'owulira kirumye ggwe omukazi mwamugambye nti tujja ku sande bafumbye emmere ni mugendo mukubira essimu wano sekamujabi ggwe katumwa nti abali batya nti ekintu kiri malembe ogenda okumukubira nti mutuuseewa nti kuki kyembaga siya leero nti subhanallah twagamba leero ng'owuuza mutuuseewa yaga nti la haula wala batusibira juba tebabagambanga aa gwe owulira otya abantu bagamba otya nti abange nti ebintu birita bitambula bitya bweemulula n'ogenda etasandaluna liwaza weemulula odduke buzibu okubagamba buzibu omugole awedde okusiba buddi bwe balinda ogwowoza mutuuseewa oli alijjuba baamukwatirayo ate n'atabagamba aye naawe nota ku basimu oba okuba oli kusiwa ddiiru kubanga gwe lunaku ebyo biba birungi byereere egolo allah na mufuuna bi ahadihim idha ahadu oli bw'olagananga ne banno bakole ki kyukiriza okujjako endagaano bw'emenyeka bakole ki bagamba tusirikanga busirisi naye ate nowuliriza endagaano esinga okuluma ate yeya allah etya anti allah wasiramuse n'omugamba nti ashahadu nzikiriza la ilaha illallah ate saba waganya oddiminyawo waufu bi ahadikum wa iyaya nange nyina nammwe endagaano era nagikola nammwe nga mukyali ku mugongo gwani onakola nammwe endagaano ne mbabuuza nga mukyali ku mugongo gwa adamu ng'obwana bw'ennyaanya mu nnyaanya oba obwana bw'emmale mu mmale mwenna ne mbakwata buli alijja wa ne mbagamba alasu birabbikum bwe mulijja ku nsi nga mbaleese temulibeeranga ku hayaala swala balasha netumala tukulyamu olukwe agabasi kati biseera byebisigadde 2000 atuuse 2009 sekamuja byazaaliddwa bamugamba nti wende anti twakola endagaano ne allah kyegamba ki twabwetuliba tuzewa amasabo situjja gagendamu nti gwe ti lubaala embeera wa aufu bi ahadi nyina nammwe endagaano mutuukiriza endagaano yange ufi bi ahadikum nange nja kutuukiriza eyammwe kubanna bagamba abalibeera abaliwulira endagaano yange nange ngenda bawe ejjana nyiize yammwe mbakolera ejyammwe wallahi bwe munagigaana endagaano yange kubaje mu muliro mutuukirize bwe mugaana either sides bwe mutuukiriza ekyange mbawe ejjana bwe mwawukana ku kitwakkanya mbawa muliro sijja kwawukana n'endagaano yammwe wano mundyemu olukwate mbawe ejjana abada bwe mundyamu wano olukwe ne musamira ufi nja kutuukiriza yange yakubooja bwe mumala ne mugaana okusamira nja kutuukiriza yange yakuba wajjana naye tojja kusamira tonsaba ejjana kyo sikikola sawukana nandagaano kati alina essabo buba webutambala weetereeze enjogera butambala mba sigamba webutambala nape ndowooza ndaba otunulidde bubi wa aufu bi ahadi
ufi bi ahadiko endagano zange namwe ziri bibiri abawulize jana eyo ndagano yange gemuli abaje mu kiki muliro tujja kubana sabuni kuwa jana chikafuwe nja kuba nkulidde mu olukwe nja kuba nja ukanye ne ndagano gitwakanye nayo gwe samira nkwoche gano kusamira nkuwe jana muhanga de kusinga baseka bonna babasomera babagamba batya inna allah la yaghfir mundagano ya gambi chikafu wenzo kusonywa ayushraka bi umuntu yenna alisamira wa yaghfir maduna dhalika liman yasha ibisika de ndi bitunulam kugwendi banja gadde ebyo ndagano yange namwe baseka baji wasomera ko lirunako ngowe butambala wetirize tugenda kuwangalira wano banga deni ekitufu kiri nti gyosigazizaayo gyemiki okusinga ku kyokoze eki bwoba weepimidde ku kika kyammwe bafiira mu emeka kuba waliwo enfu ey'ekika tetufiira ku nsanvu okyali mu nkaaga osamira gwaki oddukayo ngaobuja kumi gyebisanja bibiri ebyobufuzi sitaani kyekugamba yagamba umlilahum ngenda kubawa essuubi ly'obutava wano bawangale n'okusinga baganda baabwe mukimanyi nti bakulu bo bonna obaziise gwosigaddewo mu be wazaalibwa nabo baafiira ku 8 ku nsanvu oyingidde ensanvu ate okyatema essuubi eppya bwe tolabawo olaga banno we baakoma deadline yo togiraba akanti wala tamutunna ila wantu muslim bali yadde bali baakifiiramu gwe ddukayo bagende baana bange ti fe tufiira ku nsanvu naye ndabika nyingidde ogw'enkaaga mw'etaano gino etaano egisigaddeyo nkitadde ajali esange nga nteredde kolowooza kati bwe tuba tuwadde emyaka naffe osigazizaayo emiko okgenda mu mbale yaffe y'obuntu etali ya kitabullah kalenda towezezaana osigaza kumi no munaffe ngowesiimi atazawadu tandika okuteeka mu mugu gw'ebigenda omulala nkolera ebirungi yoono waswabirina njagala baswabirina kati abantu batandise okutuma abaana baswabirina gwe swabirina wangi neswabira ati nanti mwezira kigambo kinyuma gaira nonera okutuma swabirina mungu namukuwa yeseka ina allah maswabirina wage yeswabirina waswabirina njagala abagumiikiriza kubanga obusiraamu bw'oba tuli mugumiikiriza tobusobola teriiyo mulimu gwa busiraamu gutetaaga bugumiikiriza okusaalira eswala mu kiseera kyayo ekisooka ng'oli musajja mu salaatu ljamaa akapiira ase ne badde eteeba kabeerawo saawa meka asuri yammeka bwetaba mugumiikiriza akaviikamu mukibanda ogenda osale akapiira kalinga mwenge bwokalaba obwomu tekanyuma omala kukatwala mu banno n'omwenge tebagunywera waka bagunywera mu bannaabo ebintu ebifaanaga n'obyegendereza nga bavisobusemfezazipulokutugeeza tivyo gina naye tekakunyumira negiraasi ewaka weri naye tegunyuma gunyuma muli baki kakati okuzikiza tv n'ogamba allahu akbar allahu akbar ebaganda abasiraamu mufulume abasiraamu mufulume ti mugende musaaleyo temutunyigiriza njagala nyo abagumiikiriza ennaku asatu ze tukalabula mu kusiiba abantu nga beeraliikirira simanyi kino wakimalako atebeza obutalya kyanjana kyamisana ennaku asatu njagala abagumiikiriza byetusomye waggulu okuyita abanaku bajje bali ewuwo ate nga bagaye nti baagala emmere eri kiraasi nga tonnasena ku bakuli okuwaako bamulekwa ye bannanga okumanya embeera nzibu waliyo abaali batudde mu ddiiro ne basabayo bumulekwa bubiri ebweru bujje bulye nabo betulaba bufu bwa kintu ekyo wenyini webali mu ddwa
teri ya sobola gandhi ya bae kubamule kwawe watu la zenga tu zika mamule kama baleta kubwa kubwa display batu la gogo wano utobu vili obuli wano wa seka nkatabu ya likanti buli wabu nje tuliete butu luisa tu agalu kulia tu agalu kani kakulia baga ila mavoli ya ulizo ikintu cheta aga kujawo mwati mwuchi jewo mwurungo semu munda wacho bamule kwa balibe batu laga mkuzika basoke ba je na batuleko na mwe barabe baka mababwe mubushiramu ni mga ni mwa gamba bakazi batune basajia batubwana kutu uzabange timbaleta anga kwe tuleta anga bakumba ganda banu bakazi banu nga balitu lukizikizi abana baseka kata mwje mga mbaga zaji temu vwanga yo baba kuli lako manya kuru wakula vita nashi akore adidadus kakati bando mamule kwame mule sane mwatu anjuli la wano msawa yoku jila ntutuwa batu wano mwedwe ya makumi ana na maziga gabaga wakende niye wadu wali maziga nti bando po nabe mula babalize kuru wachita babae baba chala bando baba bawoze banja bawoze baba sasudenzi bali bivyo kuatako na huwa jia kuwola babu kakati wano kudwe ya makumi ana mba itanga chenga kasante jia kubayo ni hebe wali wanga jiri akuru gizigizi wajita deyo mwke abana baseka wali uwa chitugenda kwa gara kutani kakulia banangi murungu wese bintu bino byafu byachama abana ba wano bamule kwa bebatu laga wali uwa banna mwandu bali iridde wa twagala kutandika kulya banna mwandu bali bana batule wali na abana babwe be baba basuka okulya seka mujabye kintu mwachu ono na nnyo nafi mukole swaburu mulindire ko okulya abana bano bamaro okujja ngabwe mwabalinda luli waswabirina ebintu by'obusiraamu byonna byuulidde byonna byetaaga buki tewali yomu busilamu cheta chofura banga tuka amba alhamdulillahi rabbil alami alhamdulillahi ujilaba kasituka amba iyaka na avudu ntifetu saze woku sinza gwe tuluweza nti chofura angili dechitono eh mugamba kwa atireko wa iyaka na stahim tuyambe ko okura angili nanti tulinawe tugenda facing wabuzi tukwa atireko chituweze maso gaba antu tukwa atireko tuyambe ko yaka na abudu tusaze wo kusinza gwe na iwe yaka na time tuyambe ko tibi tusibyawo kituge na kufacing obuzibu kuba omuntu baga andi banenze na sila mukanti ebi olumbe na ruvamu saba Allah akuyambe ko bage ntakufuma bage ndakufuma gwe tata obali bayina imani nene agenda kuzaruka kwa gandhi Allah sase wa kusinza kwe na yengu wati lako tochinte ila mungeri chi ihi dina tulagewa seka batufu suratul mustakima ututase baseka bali magububi alaihi mwala buwalini buomaru okuwela maso ka Allah olinye ya maji usaba kamanda kwati ziko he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 h
babu demu sabo oyabate gira byakola obusiramu bonna swabirina a okukumikiriza muki fil ba'sa wa dharra waliwo al bu's obwafu agenda kugagwa ekyakugaana okugaggawala wagaana okukiika Allah akulumya obwavu yaganga abakkiriza ngeno okubalumya obwavu nga kyekigezo wanakusimina amwai bukyoyingira busiraamu buno obwafu esente zeetema ziri sentema
bano abachi abachi ike mbuga bwe baguze motoka abe baki piki piki na mu kati gwe bakugandi gwenno ekikwapuwa z'okimanyi sente zo zonna zigenze zikuyita mu ngalo okimanyi ti terera oba kutegedde okugambira yakanasayiro ayi nkwatirako Allah ngenda fayima yanzakanaka mine shaitan nazikusani nsiriza ozaliwa lya kateredde njagala abagumira obwavu obwavu tekubuku kigezo kimu ku bigezo byendeetera abantu ogumiikirizanga bwe bukuku teriyo mbeera ya lubeerera ogumiikirizanga ng'obwavu bukoze eki togambangako togezangako okukibuukamu nooga nti bannatti aho wenkomye nange kangereka ebutambala tulabe ogumiikirizanga olemerangako wadara nja kuleetera ebirwadde olwale oba baana oba mukazi oba gwe lwaki mukazi wange buli lubuto alongoosebwa ate owa serwanja ayina abaana kumi nababiri talongoosebwangako serwanja kyavaga nti gwe omanyi ensobi gye wakola abakkiriza nja kubaleetera obwavu n'obulwadde mugumiikirizanga ekyo kigezo kyange mukitegedde abaagumira ekyo be bawalimu era abasajja mu bwe batendereze eggaali ekutukako ekigere n'asigazaako akuuma naye ng'akyakola emirimu gy'obusiraamu mandigadi zaagwa abaana ne bazitwala mu situkuraafu ne bavuga nti zigulemu omunnyu ne bagulya ne balya mandigadi naye nga bakyaweereza umma omusajja omuyanga nti seeka nze nsaza mizikiki esape ejjuma tetulina bawalimu ate bwenvawo nengenda nensaza mukomera ekitalya waliyo abasiraamu oyo mulimu gwakola ogweyita mmere asaala eswala ejjuma emmeka olunaku ayina ejjuma nnya obuwangazi bwoyo si bwa bbeeyi mwe muli amuleeta ejjuma yammwe ebwemu nga ye ayina nnya nnya kati abantu tebasaalire nvuga eggaali nimbeeratonyowulire abamujahidiini abalimu wali obalabye mumanyi baafghanistan naye no batwala bandi mwebali basanzemu bannaabwe abawalimu allah agenda baabawalimu ekigezo kyabwe balabika baakiyita osanga omuwalimu ngaekooti ye wanuwanuwanu kukitogi kwekitogi kalinga ka dizayini toyinza jeyazi kagenda kuwasizaamu nawagati aikoti yo gitwalikata abawalimu balina sabru kulbasa wadhara obwavu babugumira n'ebirwadde babirina munda omwo omuwalimu omusanga ali awo mugani muwalimu bwogenda bakuula erinnyo nti ha taata batukubiriza obugumiikiriza naye lyansuziza bubi kiki bakuulira emitwalo esatu naga naye kangume esatu sizirina muwalimu bwakwata esatu abasajja abo mubayambe olwo omukazi yansanyusuzyagandiseekampa esimu zabawalimu bataano nemuwa abawalimu bataano yabawaddeako yawe nemuja byalabika yafuna teyangamba yansanyusiza ensonga lwaki nsomye essimu yaseeka mujabi saagala oweereze nze nja kusinduukirirwa ki emmeeme kati nobutaneetira ddagala lya mmeeme nga bwemumukolagane filbasa wadara ebintu ebyo bibiri obwavu n'endwadde nemu aya eyagawalana buli wannaku bishai min alhaufi waljui wanaqsi min alamwali wal anfus alamwali wal anfusi ye baasani ne dara nja kukwata ku sente ne ku myoyo gyammwe nga tokyakalanga balala erinnyo likuluma naye nga nezi kutwala bakugjemu ku bwavu ogaseeko obulumi bwe baki omuwalimu yagatta bigezo bibiri erinnyo limuluma ate ne sente talina
agasil basani dharra mubiri gukosebwa nensawo yakosebwa mama omwana okufumbira omwalimu okiwulira otya seka mujabi iti yajja atwala safina nti mujabi ki jo nasoma akatabo simulabangako naye mama saagala kiti aba omubi yenna yekulubesezaamu oluwalimu walimu eri batwekingiriza ayi Allah ntasobola okufumbira omuwalimu omuwalimu asaba Allah mpa omukazi omusiraamu omusiraamu ono mujja bali basiraamu nabasiraamule okkiriza ninzikiriza bambi abatabamanyi naye abana abaana bapa basiraamu kanti sikajjana kugenda si babi batusomesa ne teri future tebamulaba future yabuli muggwanga mu oba wansiki tafunanga butuuze bwaffuwa bamunoonya South Africa abana bali Dubai banoonya future abuze mu buli nsita mwaffe taliimu abagumiikiriza wahina albaasi mukaseera k'olutalo ulaika abo benjogedde alladhina sadaku bwe bagambanga nti bakoze obulungi bwe baba boogera amazima bwe babagambanga nti basiraamu abo baba basiraamu bennyini waulaika humu lmuttaquun bwenjogera abamuttaqiina beba abo abaliisa bamulekwa nibona abaliisa bagagga tombooli akanyale yagamba swadaku bayogera amazima ne batuukiriza ebyange era byebiri ku ground era be basiraamu abayye era be bamuttaqiina abaddala anti kati gwolimu gwe weebaze ava okuwangala n'obiwulira abaliisa abanaku abafa ku bamulekwa okuyunga eŋŋanda ezikutuse eswala bazisalira mbudde ezaka baziwa bwe bakugambanga nti basiraamu abaayogedde mazima naye abaliisa ab'emmotoka ezinyirira ate be bawa enkoko abalina eggaali ez'obukunku ate be bawa ebinyeebwa mwali mufuluma mujja kuliira bwenu bantu bagenda kuliirawo bantu bakulu okanda kugamba nange emyaka mpezezza ensanvu ate nno waliwo fitina yajja swabaru wano wetwogeredde bajja ne bagamba baseeka muyingire munju omuntu n'atagumiikiriza nga tabangako seeka tasi haji si seeka si ki n'asooka ate mu bifo by'abaseeka ate naye ne bamugambako ndigundi fuluma wano wagenda kutulawo baseeka n'atagumiikiriza kufuluma n'atondwala n'agenda bugenzi gumiikiriza ofulume awalan gumiikiriza oliire ebweru toli seeka oliire ku lubalaza saaniya bwe bakugambako nti situka oizakiraku nsuzu fansuzu situka gumiikiriza osituke ebintu bya allah biri very systematic situka wano tugenda kuliisizawo baseeka nti noolabanga bamugambye kusituka ate yeefunza bwefunza abatali baseeka mutuyambe eddiiro liba lyaffe mutunirigiriza fi dduniya wal akhira tufunye omukisa gwaffe mwe mulya buli lunaku muli obunyama muli enkoko fe tetulina sente zigula bintu byemugulaka kati ate omukisa gwaffe muguyingiddemu oli haji ate oyingidde tebagambye ebitiibwa sitama ku kifugi funa akatebe genda mu lusuku ositame la haraji naye baga ndi baseeka bayingire baseeka muyingire endaga baseeka ogirina bwe bakugamba gundi toliseeka fuluma empisa z'abakkiriza zakira lahum nshuzu fanshuzu situka situka motoka wonna woba otudde fe situkako emotoka yinza okuba eyokya funa woolira wonna banno we batudde abatali baseeka ekigambo baseeka nga kitigirikika mangu naye muntu gyefula atakiregedde baseeka muyingire gumwe mutusookayo tugenda okujira mu bifo nga te mutunyigiriza fe twagala kulya nga tuli mu bifo bigazi tafasahu fi lmajalis
nga tuli bagazi nyizo okuwagala okula namako leka ganja waliwo ekifo kyange kyakula namamu nga nekyusa kuba nange omukisa nkukoze eki embuzi namba etuyimiridde maaso gwe gireke siyo mukisa gwaffe emmotoka oba gwoyagala tetujja kukuka kawiza okuba toyagala mmotoka oba oli oyimiridde olikola tauba bannange wasabirina mubiri bagumiikiriza bwe bagamba nti okujjako kyotakolanga seeka tuyambe toyimiriranga ku layini ng'osimba emmere toyimiriranga ku layini ng'oli seeka n'osimba emmere bwe babanga bakuteeka ku layini vuga eggaali yoddeyo owiki almuru'a obuntu bulamu omuntu atasobola kugamba baseeka muyingire mulye nabaga seeka musimbe emmere okujjako ng'embeera teyeereereka naye ono malaaya ono sheekhe nga tweyawula mu kusaala nga tweyawula mu toyireeti emmere yeneetugatta seeka bamuwunyiriza enviiri zatawulirangako olidde ali kabina ka mukyala kwayimiridde ne Qur'ani yaffe yonna alejja n'akasowaani ate nammwe abasiraamu mutuyambe mubeereku n'ensonyi n'empisa bwolaba seeka asimbye emmere mujje eyo gwe musimbire ngeti sheekhe tosimba emmere sakunyumizaako muzeeyi nakibengeyi yansanga ntudde mu ddudu ng'omukazi antuddemu nanga seeka fuluma nemugana ngenda mangu ti fuluma nanfulumya nanga toyinza kutula mukazi bwoto ngaawulira sheekhe we amuwe omukazi antunuddemu katikamotoka kadudu ujja genda wali otulemu erye eddako nammwe mubeereko n'empisa tuli mulayini ne baseeka bammwe mugayi sheekhe kankusimbire emmere eyaseeka mugiteeke wano ate naawe ase n'emmere ebeeramu n'ensonyi abantu ensonyi zibaweddemu bwera baseeka ali munankana seeka jangu wano mulayini omugire ki omugjemu omuwe emmere aveewo nze lumu nagenda ku MTN nsudde elayini yange yagwa ku Shoprite Kampala ekibuga sinza akimanya obulungi bannange nasanga abanfaanana osuulanga layini yogenda kulaba abantu abava eggulu abava ekaseese nenga subhanallah ngenda okusula mu kibuga naye subhanallah omwana muwala yaveeri y'omu kubakola wali n'agamba muzeeyi jangu abantu bonna nga bantunuulira abavaawa bali mulayini nange ndi mulayini n'agamba muzeeyi jangu neŋŋenda nankolako neŋŋenda ate mumanyidde bwa Kampala mmanyiyo naye aga ntya no balina gye bandaba eyo nze gyesimanyi olamba ndi mukampala omunzunga ndiwaliwo ofiisi gyenyingiddemu ne nasanga omukazi nga yabala nange ze ndongera kyavanga nti seeka salaamu aleikuko nze nanga webale tusomesa nanga webale tusomesa wallahi nga ofiisi nene nga nagirimu mubaya asembayo nanga webale tusomesa ensonga zange zatambula bulungi abakazi ngaawo betwagala naye nensimba naawe layini tugenda tunyumya ebya Bobi Wine mpaka lwetunatuuka ku mmere tugenda otuuka ku mmere nga netooke liweddeyo lwasigaddewo binyoobwa ongereya ndiyo ebinyoobwa naawe mubeeremu abakola emikolo akatya Allah abaana bawaka nemututunuulya butunuulizi bw'oba ondabye ngaoli wawaka nzijako esowaani onsimbire emmere seeka genda otule wali nkuleetera emmere naye bannange tunaakola otambulanga ne lumonde wo arusa ziyinza okukukwata bw'oba ogenda ku ggaali yo ng'otaba mmereyo tweyanzizza nnyo mukadde waffe ng'otulaze abantu abateekeddwa okukola ebintu naye ebintu by'otulaze olwaleero bizito kaakati katulabe olwaleero mu bye twejjukanya ssebo seeka omulwadde yatugamba ekitabo alyaky obulwadde naye ate eyo omulwaddeallah musasira asooke essimu yange Mustafa Mujabi gemannya geereeta 0701
chinana munana aviru mukaga aviru musamu gwaki amajini garumba abantu gwe mutugo tugenda okujipanya ko lwa lero amajini garumba abantu lwa nsonga nyingi era nzibu za kulombo jano zimalayo emu kwemu nozimalayo tekisoboka ahomu norwecho ezisinga okumanyika ennyo ze zino ziwulirize bw'oba olinako emukuzo okulogebwa okwesasuza okwagala okuseereza abantu mu ddiini n'endala ensonga ezo essatu zetugenda okunnyonnyola mu bufunze zitegereke bulungi ku nsonga y'okulogebwa omuntu ayinza okusindikibwa amajinni gamutte gamusuula eddalu gamwafuwaze gamukyayisa abantu oba ensonga endala bwe gaba galumbye omuntu olw'okulogebwa abagasindika batera okusimba awantu oba okugasimba awantu nga gali mu ddagala era buli bwe gakulumba gaba gasimbuka awo era bwe gamala we gadda olw'okuba amajinni bitonde ebitegeera ng'abantu bwe bategeera yenna aba ayagala okugasindikira omuntu asooka kwogera nago olumu ayogera nago mu ndooto ate olulala nga teyeebase bw'ayogera nago nga teyeebase olumu akozesa mukongozzi twamulabako eyo ate olulala gwogerera mu bbanga nakyo twakisomako wabula eky'okwogerera mu bbanga tegatera kukikola kubanga kikanga abantu olulala ayogera nago ng'ayita mu kulaamiriza mu kintu mwe gaba gakuumiddwa kiyinza okuba akati twakalaba nako kyoli akakusongamu nga ggolowooza nti kati naye nga kirala akagoye nako twakalaba akabugo twakalaba obukoola nagira obukoola n'abukuwa kumba akuwadde majini oluwuzi ensaano eddagala nga yali kunya nerifuuka ensaano oba ekintu ekirala kyonna nolwekyo byonna bannange mu byewale olw'okuba go ziba mpewo ezitalaga yensonga lwakya basalawo ne bakuwa akantu kwegebembeka era mu kantu ako kwegabeera olw'okuba kwegabeera yensonga lwaki bakasa ku mumwa ne balaamiriza gasobole okuwulira ate gwe galumba olw'okwesasuza waliwo lw'oyinza okusomerera omuntu gwe gaba galumbye ne gakosebwa nnyo olwa Qur'an gy'oba osoma bwe gamuvaako gasobola okwegatta ne gakukolako obulumbaganyi tutera okukyulya nti yabadde asomerera amajinni gamuwanise mu mirabba olumu nga neyagasindika mu kusooka tamanyi gye gakola eno wabula obutakimanya tekimugisaako musango nakibonerezo kyakuttibwa singa tuba tumutegedde kubanga mu busiraamu ekibonerezo ekiweebwa ejje era kyekiweebwa ne kamanda waalyo amajinni bwe gakosebwa mu ntalo zaago geeyisiza ddala nga mujaasi tegoogera bigatuuseeko gafa kisiiri lumu omuwandiisi agamba lumu nasomerera omusiraamu gwe gaali galumbye bwe gaayisibwa obubi gaasalawo kunneesasulizaako wabula bwe nakola ebyo byennyini bye nateeka mu kitabo eky'okwejjanjaba allah yagantaasa wabula luvannyuma lwakugezesebwa ne seeka
kawandika kitabo kino yakomba ko kubuka obwango mungeri endala waluo loyinza ogatusa ko obulabe nga tomanyi naye olwobulyaza amanya bwago negakulumba bwegatyo bwegatta mwanyina wa Sheikh Abu Bakar al-Jazair okuva Saudi eyali ayitibwa Saidiya Allah msasire ensonga eno Sheikh kenyini yajogerako mu kitabo kye Aqida Aqidatul Mu'min mwanyina wa Sheikh yali awanula bisansa byantende nga abijja kunju waggulu nga abisula wansi otusalwe kyagwira ejinni era mwecho Allah mweyayisiza entuuko ye Allah amusaasire ekyokulabirako oyinza okuyifukira nga tomanyi naddala nga liri mu mpompogoma oba okuliriira obukyafu oba amazzi agookya oba okulituulira oba okuliwummuzaako ekintu oba okutta ekintu kyonna mwe liba litambulira ng'omusota oba ekirala kyonna terifaayo wagenderedde oba tewagenderedde gyogirumba bulungi kiba kirungi nnyo mu busiraamu buli ky'oba ogenda okukola n'osooka okusoma bisimillah kiganje ekigambo ekyo nakikulu seeka buli ky'okola soma bisimillah bw'onoowona ebizibu ebyo okuwona obuzibu ng'obwo soma bisimillah wabula ekifo kyonna awaba walina okusomebwa edduwa ey'enjawulo gy'obanga osoma kubanga nabbi yatuyigiriza byeffe ebyenjawulo kakati ekyo togayaala naye nga tunyiddeko awo omuntu obutasoma dduwa kyangu nnyo okubeera ng'omuntu gw'ogenda okuba naye ng'amajinni gaamwesooka kati gwe obutasoma dduwa ebizibu bijja kutandikira awo n'olwekyo abafumba ababiri edduwa eyo temugyerabiranga wabula singa liba lyamulumba nga talina kyeyalikola oba nga weekiri naye nga yakikola mu butama Allah bw'agera ne lyogerera ku mulwadde mulirage obubi obuli mu bulyaza amaanyi mu maaso ga Allah olw'okuba nabyo bitonde binnaffe waliwo lwe liwulira obulumbaganyi ne bukoma awo ekyo okikola nga ekigendererwa kulimalako kyekwasa mu maaso ga Allah kubanga liyinza okulowooza nti walikoze kye walikoze ng'ogenderedde wabula bw'olinnyonnyola mu buntu ne ligaana awo oba olina kuliisa nga mulabe nga bwe twakiraga mu kitabo kyaffe eky'okwejjanjaba mu ngeri endala waliwo amajinni amalongoofu bwe gasobola okulumba omuntu omwonoonefu okumumalamu effujjo ekyokulabirako omuntu omwonoonefu ayinza okusalawo akole ekintu ekikyamu ku muntu omulongoofu atalina musango mu mbeera eyo singa Allah agera amajinni amalongoofu ne gafuna amawulire ago gasobola okulumba omuntu oyo olumu ne gamutta n'okumutta bwe kiba kyetaagisizza tujja kukomaaba siki malongoofu asobole okutuwa obukuumi obutulwanirira eyo mu nsi y'emyoyo gye tutamanyi naye bannange ekigambo majinni kino abantu bakitegeera nti tuwangaala nago abantu bangi basanyisa ensi y'amajinni amajinni Allah agoogedde ebitonde bye tuwangaala nabyo wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabuduun amajinni galina emirimu gye galina okukola gera gyegyaffe gasuubula gawasa galina eddiini ez'ebika eby'enjawulo ffe yensi tetugikwana tetulina nkolagana nayo nsi eri ku lwayo naffe tube ku lwaffe naye abantu bagenze ne bagiwakankula n'eryoka ebatagaza
abana ne bazontwala ebirwadde ne bitava waka teina kalungi ejinni kafiri shaitani sibetwagamba n'omuntu nga naye mujemu eri Allah shayatini linsi waljinni min aljinnati wannasi kati saitwani y'omuntu bwe yeegatta ne saitwani yejinni ng'omanya nti bukedde ye kennyini omuntu bumukeeridde bigenda omulagira byataasobole kukola kubanga saitwani ne saitwani bikoze eki abalalu bakisinkanye okukakkana nga limugambye njagala omwana kwenaatuukiranga nge abagagga balina abaana abo bwe batyo bangi yamusibira sibira eyo emmanju lyamununa mwana muwala lyamuwasa lirimununa aba mwana mulenzi lyamuwasa lyawa ayiwa buyindusu ebyo byonna obuteerabira bisimillah olaba Allah agiragira bannabbi bisimillahi majireha Sulaimani awandiikira buwandiikizi kabaka omusamize n'agamba nti bwe ntandisa ne bisimillah kiba kiwedde jinni kirina ebiŋŋanga bisimillah wainnahu bisimillah wainnahu min sulaimana wainnahu bisimillahi arrahmani arrahim Sulaimani yawandiika bisimillah nabbi wa Allah afugana majinni bwe tosomera bisimillah ng'ogenda eri mukyalawo n'okulya ne mulyoka muzaala ekimuneewuunya nammwe سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت